Tusha tunulia oruburu wa fe. Musamvu. Ke. Tugamanti. Tunulira. Ebyetaago by'oluguudo. Buli lwola banga erinnya. Difunye ebisaanyizo. Ebyo. Mayaligwa mu lubu. Musamvu. Ke. Tunulira empeereza ekulembera erinnya. Tunulira ennyingo y'olubu. Tunulira ennyingo y'erinnya. Tunulira nakasigirwa endazi. Tunulira nakasiba okugeza. Ekyo ekiwala kye kyakuvumye. Ekyo ekiwala kye kyakuvumye. Ekyo ekiwala kye kyakuvumye. Ekola nga nakasiba. Ekola nga nakasiba. Nolwekyo erinnya lyonna okugwa mu lubu musanvuke lina okubanga lirina nakasiba. Che. Sikotu nakasigirwa esira. Jagama. Chona. Oba. Choka. Nakasigirwa esira. Chona. Oba. Choka. Noganti. Wecho kula bila kuno ganti. Echikajyo change chona. Echikajyo. Change chona. Chari wa namujinga. Chari wa. Namujinga. Echikajyo change chona. Chaliwa na mujinga. Eno nakasigirwa esira. Nogamba, nina ekitabo kimu kyokka. Nina ekitabo kimu kyokka. Nina ekitabo kimu kyokka. Eyo nakasigirwa esira. Nolwekyo weegendereze nnyo ebyetaago bya buli lumu. Omuwendo ojja kugamba kimu. Yagula ekitabo kimu. Okuba tutunuulira omuwendo. Nga tumaliriza olubu lwaffe. Musambuke, tukia kunulira orubu, munana, B, orubu, munana, B. Katunulira orubu la munana B, tukia kwanti, amanya gona agagwa murubu orubu. Gaba kalanga obungi bw'amannya agagwa mu lubu musanvu ki nga gatandisa ennyingo y'olubu B. Jukira musanvu ki mbadde nti ekitabo ekitegeeza munana B ngera kufuna ebitabo musanvu ki bwe mba nti nina ekinyonyi. Eno mfuna ebinyonyi. Bwemba yonti ekyana. Eno mfuna ebyana. Singamba deyonti ekyoya. Eno jafuna ebyoya. Noye yonti amanya agagwa murubu munana B gabagalaga obungi bw'amanya agali murubu musanvu ki kino tunula nti ebyana kino kiva mu kigambo A B
Anna. A. B. Anna. Tugambino mpeleze fulembele rinya. Eno nyingo ya rubu. Chino chikolo. Chalinya. Nemateka gafagafuga. Empandika yorulimi Oluganda. Tosobola kuwandika boti. Tuwandi watu chiwandika boti yo. Kubanga. Unabwe utafali. Uli mchigambo chino. A. B. Anna. Nebo tuga tazino. Nitufunamu. Ya. Nitufunamu. Ebyana. Tunulia. Ebyoya. Tuna A, B, Oya. Oya, chikolo cha linya. B, nyingo ya rubu. A, mperezi, ekulembera, erinya. Nolecho, kututia mperezi, ekulembera, erinya. Tuketako nyingo ya rubu. Ino, ina I, ina ina O. Ino, efa, nitufunamu, ya. Nitufunamu, ebyo, ebyo ya. Nolecho, tutunulira, olubu. Munana B. Olubu munana B. Tunulira. Ebyetaago. Ebyolubu olwo. Olubu munana B. Ebyetaago byalwo. Biriki. Tugenda kutunulira. Nti empeereza ekulembera erinnya. Ejja kuba. A. Ogambe nti. Ebitabo. Ebitabo. Eno empeereza ekulembera erinnya. Ebitabo. Kutumala mpeleze kulembele linya. Tunga tunga enyingo yorubu. Enyingo yorubu. Ejia kuwa. B. Nunga ama. Ebitabo vingi. Ebitabo. Vingi. Enyingo yorubu. Bumaniza enyingo yorubu. Tunulira. Enyingo yorinya. Na ejia kuwela. B. Nunga amenti. Ebiwala, ebiwala, biyimba bulungi, ebiwala, biyimba bulungi, enyingo ya linya, enyingo ya linya. Utumala enyingo ya linya, tuja kuna nakasigirwe ndazi, uja gamba, bino, ebyo, oba, viri. No gant ebiwala bino ebiwala bino ebiwala ebyo oba biri nakasigirwa endazi mpo nakasigirwa endazi tundulira nakasigirwa entabaluganda ekolebwako potuna nakasigirwa entabaluganda ekolebwako ejja kubeera ye nakasigirwa entabaluganda ekolebwako bye ebibbo ebibbo bye mwalese ebibbo bye mwalese tebimala ebibbo bye mwalese tebimala tunulya nakasiba ejja kubeera bye. Ugenti ebi ebi wala. Ebyo. Ebi wala. Ebyo. Ebi wala. Ebi ya kufumye. Ebyo. Ebi wala. Ebi ya kufumye. Eyo. Nakasiba. Tunulia. Nakasibwe yesira. Uja gamba. Biyona. Oba byoka. Ogenti ebitabo byange byonna byabuze. Ebitabo byange byonna byabuze. Oba ogambe nti nina ebitabo bibiri byokka. Nina ebitabo bibiri byokka. Omwendo gya gamba bibiri bisatu
bina bitano. Sembe yotu nulide, nakasigirwa yo wananyini. Uja gamba, nakasigirwa yo wananyini. Jakuwa, bia. Ebitabo bya nalule, bali bie. Ebitabo bya nalule, bali bie. Ebitabo bya nalule, bali bie. Nolosho tunulira, ebyetaago bya buli lubu. Abayizi abalungi, musigale nga mwekuumidde ku nkola ya ffene ey'omutimbagano ku YouTube, buli somo lyonna lyoyagala gye liri. Genda bugenzi otekemu Sunday School Zana, buli somo jaddifuna nga bw'olyetaaga. Tusisinkane olundi, nekwegezi kyatukubira enduulu.